ward nga kansala omukyala akiikirira ku municipality. Nzize nga mmanyi ebizibu bingi nnyo ebituluma nga ffe omuluka, era kyekinzijeeyo nzijja nnwanirira abakyala, abavubuka, abaami, kubanga bonna ngenda bakiikirira. Sigenda kukiikirira bakyala bokka, wabula ngenda kukiikirira muluka gwonna. Ebiteeso byammwe nga bannaggulu waadi nja byaniriza nnyo, era nja kuddanga gye muli. Ekisinza okundeeta abakyala naddala nga batuuse musa we babonaabona nnyo. Tulina eddwaliro limu ng'emukono. Abakyala tusaba nja kutwalayo ekiteeso kyange abakyala emiruka gyonna egiri mu Central Division bagiwe health centers tusobole okwanguyirizibwa, tugenda okugendanga ku dispensary yaffe eya mukono ng'olredde tulina first aid etandikirwako era nga tulina wawe tusookedde okufuna ku bujjanjabi obusooka. Naye tugenda ne tubonaabona ne tutuuka nga layini mpanvu nnyo, ate era abakyala oluusi abamu ne bazaalira ne mu kkubo olw'okuba nti oluusi olugendo luba luwanvu n'entambula ebajja mu byalo, naddala ng'omukyala okuva mu Kirangira eri wansi, omukyala okuva e Kasangalabi, omukyala okuva mu Kigombya, omukyala okuva eyo mu Kitete wansi eyo ng'alumwa. Mu kiseera ekyo kiba kizibu nnyo okutuuka ku dispensary. Ensonga endala esinza okundeeta amakubo gaffe ag'omukyalo mabi nnyo. Abakoze bakoze, President waffe President Museveni tumwebaza atukoledde amakubo gonna agayitirwamu agasookerwako, naye agaffe ag'omu byalo naddala nga yenze mulongo wa Susan Bakalu kansala direct kansala z'okukiikirira Anthony Namumira Mukono municipality. Ye kansala azze okununula Namumira bwa Namumira gyabadde ekyamazima abantu bakikoza Kitega mumulaba embeera okuteeseza ekitundu kyaffe omuluka gwonna okutwaliza awamu okulaba nga atlist budde engulu abantu babonaabona ku mbeera ya kasasiro. Kasasiro abantu kasasiro oyo tubamugeneratinga naye ng'ekyamazima abantu baali tebamumanyiira. Kasasiro tali pocket friendly olw'embeera nti abantu ayinza okuba nga yasigazza mmere ya leero naye ate n'omusisinkana ng'ate bano beetaaga ezabadde 5 bajjeko 1000 Kasasiro ali awo avuunira awo. Njagala okulwana ku nsonga ya Kasasiro okulaba kati ekiri mu Kitega natambudde eyo ng'ekyalo yonna kyonna kivundulwa Kasasiro kikooza n'ebyalo byonna nga bw'obitunuulira. Njagala ogenda okutunuulira ku nsonga y'enguudo yadde tufunye oluguudo lwa World Bank okutambula okuva ku Bulabirizi ne lujja ne luyita mu Katale lugende mu Wantoni. Oluguudo olwo bakikoze bulungi, World Bank yalutuwadde era tubadde era twalwaniriza. Ndi musaale kubo kubanga nze omu sekretary ku Grievance Committee ewuliriza ensonga z'abatuuze ebizibu byabafunye mu nsonga z'oluguudo. Ffe twebaza bwebaza okulaba nti oluguudo lubalutuwa ate era lutambule nga luli systematic lumalirizibwe mu mbeera ennungi. Naye on top of that twagala okulaba nga ne feeder roads ezigatta okuva mu Kikooza okudda e Lweza ogenda ogwe wali eri ku lw'Ennamumira oluguudo olwetaagana lw'okubeera nga luyibwa kolas. Abantu ba Lower Nabuti olaba nga enguudo zonna ziyitamu binnya byereere. Embeera kwegamba n'embeera eri yalinga ekomyawo ku tractor okuyitamu omwaka yonna yali yakola ki? Yazingama. Twagala okulaba nga at least mashini zitambula. Okwebaza nnyo ekibiina kyange ekya National Unity Platform olw'okunteekamu obwesige ne kikkiriza tiketi nzire mungi kwate ku kisanja ekyokubiri nga kansala akiikirira Nsuube Kawuga ward ku lukiiko lwa Mukono municipality. Ndi musanyufu nti obwesige banteekamu bumpadde ekyanyi nti tuli mu kaseera ka project eza KKMA ezongedde okukyusa feesi y'ekibuga kyaffe ku sayidi y'ebyenguudo nti continuity eyo yeetaagisa abantu nga ffe abaddewo twongere okulaba nga tugisaasaanyiza wonna. Omukisa twagufuna ab'ekyalo Upper Kawuga gye mpangalidde okumala ebbanga nabo nga bali mu muluka guno gwentwala kolasi bamulabyeko omulundi ogusookedde ddala oluvannyuma lwakulembeza abangi. So ne ku mulundi guno tusuubira nti ate n'ebirabika nga bikyagaanye tulina okudda mu kisanja ekijja tubikwate ate ku mulundi engeri gye twagaziye n'eryadde watannaba Nabuti paka Katikkolo Kyungu wonna tusobole okulanga projekiti nga zino eziri wano masekati g'ekibuga oyinza okugamba town area nga tuzitwala n'eri ekibuga kyongera okuba nga kibuna mu municipality wonna.